Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo, omwoyo atuuse. Haleluya, haleluya. Mwoyo wa Mukama tukwaniriza. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mwasize mutya era mwasibe mutya? Kansibire nti nno ffenna tuli bulungi. Tandise obbalaba wano ku mumbejja wa Yesu, Lift Up Your Faith Altar. Omumpya nkusaba ofuna obwombefu, ofuna obutuuze. Obufuna otya? Olaba vidiyo gy'oba osanzeeko n'okomentinga n'olikinga, oluvannyuma n'osubscribinga. Mukama ajja kukunkolera obulungi. Tokoma ku subscribinga, komawo supporting. Tusabe ffenna kubanga yagamba abali babiri abasatu wali bamasekati gaabwe. Kati olunaku lwaleero katuyita Omwoyo Omutukuvu ayogereko n'emmeeme zaffe. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, Taata tukwaniriza kabaka tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu twala obufuzi muffe tetusobola naye ate kusobola. Kigambo kye kikozi, leka kitukolemu omulimu, kikolemu oyo akibuulidde wamu n'oyo agenda okiwulira mu linnya lya Yesu Kristo, Mwana wa Katonda omulamu. Wonna tubadde tutambula oluyolo kubanga tutuba wali kibi, tunaaze n'omusaayi gwo otutukuze mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka, weebale nti otuuse. Mwoyo wa Mukama some ffenna. Haleluya. Baganda bange, olunaku olwaleero ekyawandiikibwa kyaffe kigenda kuva mu kitabo ekiyitibwa Abeefeso. Ssuula ya mmeka? Ya 6, olunyiriri lwa 12. Ndugamba lutya? Haleluya. Are you ready for the new month word? Ekino ekyolwaleero abantu era omukisa Yesu. Tutambudde tugenda tutambula tutya mu wiiki eno, tugenda tutambula tutya mu mwezi guno, tugenda kulabawo kiki kye tugenda olaba. Kigambo kyaffe kigamba bwe kiti: kubanga tetumeggana na mu nsaayi na mubiri, wabula n'ab'amasaza, n'ab'obuyinza, n'abafuga ensi, abo mu kizikiza kino. Haleluya. Tetumeggana na mubiri. Ngana ng'obadde omeggana n'embeera eyo gy'oyitamu, eyo si gwe ogenda omeggana nayo. Tetumeggana. Haleluya. Ne tweyongerayo, n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebyo ebya waggulu. Haleluya. Tetugenda kumeggana na mubiri n'ebyo ebyoyo byonna ebitukwatira essaala zaffe, ebitulemesa okubotola. Haleluya. Buli kyobadde kirema mu mwezi guno, bannange, buli kibadde kirema omwezi guno egenda tandika kuba mmera ku mulinnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Byonna bibadde bikwata essaala zaffe mu bbanga eyo, olwaleero bivaawo mu linnya lya Yesu Kristo, kuba kigambo kye yatugamba, ekigambo kye kikozi. Olunyiriri lwa 17 lugamba, kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyingire okuguma, mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi. Haleluya. Tulina kulwana twalabira kulwanyisa bya Mukama, so sina mubiri gino. Omuntu akuvumye naawe omulumbe, oli akukubye naawe omuddize. Tolwana na mubiri, gwe lwanira mwoyo, bakubye saba busabi. Haleluya. Yes, tweyongerayo, era bwe mulimanya okukola byonna musobola okuyimirira. Haleluya. Bwe tulimanya okukola byonna tusobola okuyimirira. So olunaku olwaleero tugenda lumbagana enkambi y'omubi yonna gy'abadde yatuteeka.
haleluya. Tuvaayo byonna bino ebyaffe bibadde byakwatibwamu omwezi guno leka tubeerewo n'enjawulo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mu ggwanga lyaffe, mu nsi yaffe, mu nsi ze tulimu, mu bakama baffe, leka tulabe enjawulo, leka tufune amaanyi agakola ebyo bye tusobola okuteekeddwa okukola. Haleluya. Yika yika omusaayi gwa Yesu, yika yika wabeerewo enjawulo, yika yika omusaayi gwa Yesu, yika yika wabeerewo, yika yika empologoma ya Yuda, yika yika wabeerewo enjawulo, yika yika omusaayi Yesu, yika yika wabeerewo enjawulo, yika yika omusaayi gwa Yesu, yika yika wabeerewo enjawulo, yika yika empologoma ya Yuda, yika yika tulabewo enjawulo, yika yika omusaayi gwa Yesu, yika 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 omulwanyi omulungi, yika yika tulabewo botola, yika yika omusaayi gwa Yesu, yika yika wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo, enjawulo ng'omwoyo atuuse, wabeerawo teebwa, wabeerawo enjawulo, wabeerawo enjawulo yatuuse, jangu otuwanguze, wabeerawo enjawulo ng'omwoyo atuuse. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tuze mu maaso go mukwano, muffe tetusobola era tetulina maanyi, tetusobola kulwana, tetusobola kusaba, tetumanyi kusinza, naye gwe Katonda omulamu, omubeezi yatusuubizibwa, omwoyo wa Mukama tukukoowoola mu kaseera kano ojje omaamire mu kifo mwe tuli, emmabanga bonna we tuli, ekyoto kyaffe Mukama kya lift up your faith, mumbejja wa Yesu lift up your faith altar, tukiyimusa gy'oli Mukama, maamira Mukama Taata, omulwadde aliko awone, maamira omwoyo wa Mukama, ebyandibadde bitwemesa okuweereza Mukama Taata, obiwangule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo omutukuvu nti otuuse, tuyita ebyokulwanyisa byonna byonna eby'eggulu okujja okumaamira, bamalayika abalwanyi bonna bonna okujja okwetooloola ekifo mwe tuli, Taata Kabaka wa bakabaka, ekyandibadde kitwemesa okubiimirira mu kubeerawo okwo, olwaleero wabeerewo amaanyi g'eggulu, maamira omwoyo wa Mukama, omusaayi gwo leka guyite olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuzza tujja mu maaso go, tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, kubanga bw'oba otuuse Taata okola bulungi. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi, twala ekitiibwa Taata, twala amatendo yo, gwe Katonda agamba kibe ne kiba, weebale omulwanyi ow'edda n'edda, weebale ekikolo kya Yese Taata, nga tujja maaso go tukukoowoola omulungi wange, ojja otwala obufuzi ddadi, ojja otwala amatendo okulembera amagenda gaffe n'amadda gaffe Taata tukwebaza omulungi, kubanga oli w'amaanyi, teri kyokulema, teri kyotasobola, ye gwe Alpha, you are the Omega, you are the consuming fire, oli mpologoma ya Yuda, oli kikolo kya Yese, ye gwe Katonda agamba kibe ne kiba, ye gwe Katonda ow'olubeerera n'ow'ekiro n'emisana n'ettuntu, yegwa Mukama Taata tuwekirabo ekyobulamu, ffe baani abalamu mukwano gwange Taata, senga si mukwano gwo nakwagalako, tetwandibadde tetusobola kuyimirira mu kifo kino, twandibadde tetusobola kuvuunama mu kifo kino, twandibadde tetusobola kutambuza ziccano zino Mukama, naye olw'ekisa kyo n'amaanyi go Mukama obeerawo naffe mu linnya lya Yesu. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi Taata, tujja maaso go mukwano gwange nga tetusaanidde mukwano, tuli boonoonye mukwano gwange, ebiseera ebisinga Mukama otuyita mu maaso go Mukama nga tetukyayinamu wadde okubeerwa, tuli banafu mukwano gwange, tetukyayinamu wadde amagezi, naye gwe Katonda omulungi ssebo, tukomyewo gy'oli ssebo wange, ku lw'ekibi ekibadde kitufugiramu, obusungu, obujja, obukyayi, obulyolyomi, emputtu, sukuti, amalala, byonna olwaleero Mukama Taata tubireka wano ku kyoto kyo, kubanga Mukama Taata Kabaka wa bakabaka gye tulaga weetaaga balongoofu, weetaaga bayonjo Taata omulungi wange, emyoyo gyonna egiba
ebadde gituzingako egy'obujja egy'obukyaya amalala sukuti ng'ate tulaba Mukama Taata amalala gakyuza malayika we Mukama Taata eyali akusinza nga n'eggulu likka Mukama naye olw'okubanga amalala ge yali ayina n'ayagala okwegulumiza mu maaso go Mukama Taata wamusuula ku nsi naffe olwaleero mukwano gwange ate n'otusuubiza n'ogamba nti abuguma tabuguma anyogoga tanyogoga ndi musesema Taata mukwano gwange ssebo Taata tuleka tubeere ntusaanire ffe ng'abo b'oyagala Mukama tunaaze n'omusaayi gwo Mukama leka tube nga twokya nga ne mubi ne bwatulengera obulengezi tuyina ebbugumu erimumala okusirira aye Katonda wange nkuyita aye omusumba omulungi fuga mukwano gwange ku lwa buli mukyala ku lwa buli mwami Mukama gwe kuŋŋaana naye Mukama we tubadde twatambula obubi we tubadde twayonoona wulira mukwano gwange nga wenenya ebyo by'obadde okola obubbi obulimba obulyake byonna ebibadde byatuzingako Mukama oba okumpanya olwaleero tusaasire tunaaze n'omusaayi tukola bingi Mukama ebitali bya Bwakatonda naye olwaleero mukwano tukomyewo gy'oli ayi gwe omubeezi ayi gwe omwoyo ayi gwe Katonda tukuyita omulungi waffe otunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka wa bakabaka tukwebaza nti we tuli kusaba owulira tukwebaza kwatuwadde ekigambo kyo ekibadde mu Efeso 6 Mukama Taata olunya lw'12 n'olw'13 Mukama Taata n'otugamba tetumeggana na musaayi tetumeggana na mubiri wabula ab'amasaza bonna Mukama Taata tetumeggana nabo ebyo byonna ebibadde bifugira mu nsi tetumeggana nabyo tukwebaza kubanga tubadde tumeggana nabyo tubadde twerwanira entalo tubadde tutunuulira ebintu bye tuyitamu Mukama ne tulema okutunuulira gwe Katonda omulamu akaseera kano tukoowoola nga tuyita omusaayi gw'okujja okumaamira okunaaza buli ssekinoomu ezzadde lyaffe Mukama linaazibwe Mukama abaami baffe Mukama banaazibwe mukwano abakyala Mukama banaazibwe ssebo wange basingoozi Mukama banaazibwe Mukama bakawundo kakubye eddinisa naaza eggwanga lyaffe Mukama we litatambula bulungi naaza empitambi yonna ebadde efugiramu aye Katonda wange ekibi kyonna ekibadde kitambula mu nsi yaffe naaza omulungi wange naaza okuva ku lwezingo lw'oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe naaza omulungi wange wulira ng'onaaba ekibi ekibadde kikulemesa okubotoola okugenda ewa Mukama olwaleero tunaaba n'omusaayi ogw'omwana gw'endiga webale Yesu webale kabaka wa bakabaka webale omusumba omulungi Taata watugamba twite ensonga zaffe ez'amaanyi weewaawo mukwano Yesu tuwanise emikono gyaffe Mukama tuvundamye ku Namulondo yo Taata nga bingi bye twetaaga bingi ebibadde bitulemesa Mukama bingi ebibadde bitukaabya amaziga Taata ku abaana abaddayo ku masomero ku lw'abaana abali ku masomero nga ne fiizi tezinnalabika ndujja situation Mukama yimirira ku lw'ensi yaffe yimirira ku lw'abazadde abo Taata ku lw'omuzadde akola naye nga n'omwana waatulugunyizibwa mukwano Yesu twetaaga gwe Katonda omulamu maama atulugunyizibwa eno ku mulimu n'omwana gye yamuleka atulugunyizibwa kyusa emitima gy'abakambwe gifuuka emyangu Mukama egy'abakama baffe kyusa egy'emirimu gyaffe kyusa baana b'abakama baffe kyusa ababeera n'abaana baffe emitima emibi kyusa ye gwe Katonda asobola okukyusa ebyalima Taata kyusa ebibadde bifuga byonna ebibadde bitambulira mu nsi yaffe obwenza amalala sukuti Mukama byonna olwaleero tukooye ebifugira mu nsi yaffe yamba ku lw'abo bankuba kyeyo Mukama tubaleeta maaso go Mukama bangi balwadde Mukama bangi bamiisinga Taata bangi balekuze woofiisi Taata bangi bamaze kuzikontracti naye ng'okufuluma kuganye ayi Kitange omwoyo nkuyita mukwano gwange gwe wansuubizibwa mukwano nongamba nkuyita onompitaba Taata wange akaseera kano kuyita ku lw'aba nkuba kyeyo kuyita ku lw'aba asolazi Mukama buli nsi gyali mukwano gwange golola omukono gwo golola mukwano gwange golola omusumba omulungi embeera ze tuyitamu Mukama ku lw'abaana abalwadde Mukama tuyinayo abalwadde ba sukaali tuyinayo abalwadde ba pressure tuyinayo abalwadde ba covid mukwano yimirira mukwano gwange asima baabo gye bali yimirira sebo wange tuyinayo abalwadde ba sekose Taata famire zikwetaaga tukwetaaga omulungi wange ku lw'emirimu gyaffe tukwetaaga leetawo obumu wakati w'abakozi n'abakozesa tukwegayiridde omwana gw'endiga yamba otugambye tetumeggana na mubiri tubadde tutunuulira embeera ne tunafuwa tukomyewo Taata otuwa amaanyi agawangula omubi Setaani gy'abadde yatusumba gy'abadde yatuteeka nkuyita
ompe ompamanyi ompe ompamanyi ompe ompamanyi omukama nkusaba ompamanyi ulira ng'okabira mukama okuwa amaanyi okusobola owangula ey'embeera ebadde kuyiganya embeera ey'ebadde kusibyeko akanyaga olwaleero tuyita amaanyi ga mukama ompe ompamanyi ompe ompamanyi ompe ompamanyi omukama nkusaba ompamanyi Yesu tuyita amaanyi go gajje gamamire mu kaseera kano ku lw'abakwambibwa ku lw'abasibibwa ku lw'abali ku zi deportation ku lw'abali ku zi office mukama nga waliwo ebikutte taata tugambye tetunwegana na mubiri ab'amasaza bonna abakwata essaala zaffe ne zirema okutuukako ne zirema owunya envumbi olwaleero kitange mpita omuliro katonda muliro era ali munze tonda muliro yannaza yantukuza yanjagala nnyo kyewunyisiza katonda muliro era ddala ali munze Taata gwe katonda muliro tukoola tuyita malayika Mikayiri tuyita malayika ennwanyi zonna okujja okumaamira mu kifo kino tuyita mukama taata emyoyo omusanvu mukama taata kabaka w'abakabaka omwoyo oyo n'agyabadde ali mukama taata malayika zonna tuyite mu njuki ez'eggulu olunaku olwaleero okujja okuwamba mukama taata watugamba tetulwana na mubiri taata kabaka w'abakabaka gw'omulwanyi waffe jangu otulwanire entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo ebyo byonna ebibadde bitulemesa okubotola ebirumba mu mwezi nga tugutandise ebirumba mu mwezi nga guweddeko ebikwata sente zaffe bwe tutukozesendeka mukama ne ziba nga teziriimu valiro naye olwaleero tukuma omuliro ogutazikira tucomeka ekyoyo ekyo ekitatwagala nkulankulanya sente zetufuna ziyita buyisi mu ngalo olwaleero tuyigganya omubisitaani emyejo eyakwata gyonna okuzingizibwa mukama okulemererwa mukama olunaku olwaleero tukuma enzigi ezibadde zaggalwa olwaleero tuzikumako omuliro zigulwa mu linnya lya Yesu wulira ng'olumbagana omubisitaani gyabadde yateeka amanyabo gyabadde yateeka abaana baffe olunaku olwaleero tubajjayo omwoyo gw'obutasoma tugukumako omuliro emyoyo gy'obutakulaakulana tugikumako omuliro ebyakwata nsi yaffe tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu ebikwata essaala zaffe mu bwengula mukama tukumayo omuliro tuyita omuliro twokya ebibadde bitulumba ebibadde bitulemesa amagenda gaffe n'amada gaffe olunaku olwaleero tukuma omuliro ebyambala bakama baffe tubibambula ne batulaba nga tetulinga bantu ne batulaba ng'ebisolo olwaleero tubambula emyoyo egyo mukama tewali bumu mukama ebibadde byatuleetawo entabunkana olwaleero tusindika enjuki z'eggulu zitabankanye emitingi zaabwe ze babadde bateekateeka gye bateeka amannya gaffe amannya g'abaana baffe amannya g'abaana baffe endwadde ezitulumba ez'olukonvuba ezitawona olwaleero tuzikumako omuliro kuma ebyandikulumbye mu wiiki olwaleero tubizikiriza tubisookayo wiiki eno mukama tugiwonga gy'oli ebyandibadde bitulemesa ebyandibadde bitukaabye olwaleero tubikumako omuliro setaani fuluma amagenda gaffe setaani tukwokya omuliro tukuzikiriza mukama agambye tetuwolwanangana na mubiri wabula tulwananganira mwoyo egyo emyoyo egibi gyonna egibadde gisituka mukama nga twebaze mukama ebirooto ebyentiisa ebirooto ebyobutakulaakulana tubikuma omuliro tubizikiriza setaani amagenda gaffe bulamu bwaffe tukunywesa omusaayi ebyo bibadde bisaba omusaayi emyoyo gya akisidenti mu ggwanga lyaffe emyoyo gy'okufa nga tuli bato tugikumako omuliro ebyo ebirumbagana bankuba kyeyo ne bibaleetera mukama taata okuwambibwa yonna gye babadde babakwatidde mukama tulaba nga Pawulo ne Siira yasenza businza naffe olwaleero tukuma ekyoto omubi pulaaniza zabadde apulaaninga tuzisendikamu omuliro enjuki z'eggulu tabula mukama taata enzigi ezaggaddwa ziggalwe eziguddwa mukama taata omubisitaani ziggalwewo mukama twewonga mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu ebyo nabyo bakafaya ebikomawo mukama taata tubizikiriza bikoye mu linnya
linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebibadde bituyiganya obulamu bwaffe Mukama emirimu negibula ebibadde bikwata emirimu abo abali ku zi woofiisi Mukama Taata ng'emirimu gibuze olwaleero tukuma omuliro fire ebibadde byakwata emirimu gyaffe baana Mukama Taata abalala bali mu makomera yonna gye baakwatibwa abali ku deportation olwaleero bafuluma amakomera abali mu makomera g'e Uganda Mukama olwaleero bafuluma ebyo ebibadde biremesa Mukama Taata abeetaaga okugenda mu vacation abeetaaga abamazeko contract ne balemesebwa abaagala okuliniwalinga contract byonna ne wabaawo ebikwata olwaleero tubikumako omuliro abadde waka badde waka abagenda kusisinkana abakyala baabwe babasisinkane olwaleero egy'emyoyo gy'obutazaala olw'omukyala Mukama Taata kabaka Pauline abangi Mukama ababadde bayumbibwa ekyoyo ekyo ekikwata n'abaana Mukama olwaleero buli n'abaana gy'abadde yasibibwa abaana baffe gye baabateeka ababazaala sekeseemu ababazaala Mukama Taata kabaka wabakabaka nga bafiisa olwaleero emyoyo egyo tugikumako omuliro gikumeko omuliro gizikirize gimenyemenye tuzikiriza tugaana okuddamu okufiisa Mukama tugaana amawulire g'okufa mu linnya lya Yesu Kristo omufuta kusinza Taata waba omufuta kusinza omulamu yalina okusinza ku lw'abaana baffe Mukama emyoyo gy'obutasobamu gibazikiriza tusimbika omuliro tuzikiriza enkambi y'omubiri n'obwakabaka bwe bana babadde yatuzimbako mu linnya lya Yesu emyoyo gyonna Mukama Taata egitwetera okutumalamu amaanyi tulwala embuto tulwala emigongo ebifuba egyo gyonna emyoyo bikandida Mukama ebyoyo biwadde ebikwata abaami byonna olwaleero tubikumako omuliro tubizikiriza tubimenyamenya ebimalamu amaanyi g'ekisajja olwaleero tubizikiriza buli omubisitaani gy'abadde yatuteeka tukumayo omuliro tusinziira mu maanyi agatuweebwa mu Luka 10:12 olwaleero tusindika omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu buli kyonna ekibadde kitulumba tukikumako omuliro weebale Yesu weebale omutukuvu abatukuvu weebale nti otugjeeyo mu ndagaano ezaakolebwa ab'ekika kyaffe ab'ewaffe byonna olwaleero tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu Taata weebale kubanga byetusabye tugenda biweebwa Taata tukwebaza ku lw'abasingozi bagenda kulaba tukwebaza ku lw'abali mu kooti kituntu obufumbo bugenda kulabikisibwa tukwebaza ku lw'abalwadde nti bagenda kuwonyezebwa tukwebaza ku lw'amakomera agabaddewo gagenda kuggwawo tukwebaza ku lw'essanyu mu nsi yaffe ennaku eviimu tukwebaza ku lw'obumu wakati w'abakozi n'abakozesa tukwebaza kubanga bwe tukusaba owulira weebale Yesu wange weebale omusumba omulungi Taata gwasumba endiga zaategoba mukwano weebale olw'omukwano omungi gw'otulaze tukwebaza nti otulwaniridde entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo weebale omusumba wange weebale tukusinza Hosanna you are worthy thank you Jesus thank you Father thank you weebale omusumba omulungi weebale kabaka w'abakabaka ekitiibwa n'ettendo tukiza kyoli kubanga kikugwanidde weebale haleluya twebaza Mukama ku lw'akaseera kano abapya tetwerabira ku subscribinga ku sharinga ku likinga naye yatugamba nti we mujjanga gyendi musabenga bwe muti twatulire wamu nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bw'obujje byagala bikolebwe mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu otuwemere yaffe eya leero tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonoona totutwala mu kkemerwa naye otulokole eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusikima ky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'oli abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina tera tukusaba ofuge nga tugenda mu magenda gaffe abagenda okulinnya ennyonyi fuga ekisa kyo kikulembere abagenda okutambulira mu motoka takisi bigere Mukama Taata nga tugenda mu mirimu gyaffe enkeera ku makyakiro byonna Mukama Taata we tugenda okuwulirira essaala eno omwoyo wa Mukama kulembera ffe tugoberere ekisa kyo kitufuge wakati waffe ne bakama baffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mbaagala nnyo naye nga Mukama yasinga okutwagala ekyenkanyi sigadde nze omumbejja wa Yesu lift up your faith altar shalom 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 Sayuni empologoma ya Yuda fuga Yesu Taata fuga Jesus reign.